basajja omuloke aleka wabaana bazadde baweerera abaana b'omusajja omulala. Ate ani ali mu nyumba yange? Ani asibyewo? Ani asibyewo enju? Mami byebiki anyonyo? Luso olukola ki mu nyumba yange? Kwadde okusa okugula nyumba yange sikwadde lukusa. Kale fuluma, fuluma nviira. Ngabe fuluma. Ato dangamu kuda bunyuma yanga sikuwa deru kuto dangamu. Mchiraba. Ma baby tu yingi. Ajaseje chisaja chija. Chisulamu wadusu wembele anga siriwa. Kale wabacha aloza anga siriwa. Baby tu yingi. Ndaba omusajja omulogo. Omusajja omuloge aleka wabaana bazadde baweerera abaana b'omusajja omulala. Omusajja omuloge aleka wabaana bazadde baweerera abaana b'omusajja omulala. Omusajja omuloge aweerera omwana omujjana nnyina n'aleka ababa okufunga ku kyalo. Emmere agisimba mu fooko n'ennyumba emunyira ssinzi n'afubutuka emisinde bagwe bagobye. Abaleka ne musula enjala ewaka ewa malaaya balya luwombo n'okitunulira n'okizaawo n'obulokikwa mu bulago. Munange taziraba bamuleka mukasala kubo. Omusajja omuloge wabula ebyesi muyiiya. Laba omusajja omuloge.